Tubalamusako amachagano nga tugamba nti Mukama yeebazibwe mikwano gyaffe mwenna abatulaba n'abatuwuliriza ensi yonna tukiriza nti bukedde olunaku lwa Sande ekisa kya Katonda kiri tugenda kuyita Katonda mu linnya erya Mukama waffe Yesu Mwana Katonda omulamu fe tukiriza nti waliwo ekisa kya Katonda ekiri mu kusaba okusaba kukoma ku mutima gwa Katonda okusaba kukyusa kwegamba pulani za Katonda okusaba kumuvinga Katonda n'asobola okubeera nti ava ku namulondo ye asoso ajja gye muli okusaba kuwuliza Katonda amachagalo ngenda kubeera nga essira lyange ngiteeka ku kintu kye bayita okusaba Talema Julius lyemanya gange tuyima mu kibuga kya Katonda Bethel okubeera nga tuweereza Katonda ekisa kya Katonda twebaza ba online viewers oba online church mwena okubeera nti muyima gye muyima n'obeera nti mutugobera buli kumacha baji buwado bujulizi Katonda nga akoze ebikono eby'amaanyi mbakakasa Katonda akyali mulamu Katonda akyafuga Katonda agenda kubeera kubasisinkana machagalero mu linnya erya Mukama waffe Yesu Omwana wa Katonda omulamu kino mombo yakenga Bethel Church tugamba ebitasoboka n'abaana b'abantu bisoboka na Katonda Katonda ye rifaro ebintu nga biremye mu magezi g'abaana b'abantu Katonda yeka asigala nga kyekiddukiro n'amaanyi gaffe era nga Dawudi bw'agamba mu Zabbuli ya 46 omubezi dala ever the present help atabula omukulaba ennaku agenda kukusisinkana gyoli agenda kubeera nga akyusa embeera eno embeera eri mu nsi yeetaaga kusaba yeetaaga Katonda era neewuunya abantu abatalowooza ku kintu kye bayita kusaba had it to be possible tetulagira tetulina buyinza bwonna naye kyali badde nga kwegamba eggwanga lyaffe lirowooza ku kintu ekiyita okusaba ekintu ekiyita okusaba mbadde nsaba abayiba amagezi ba president babeere nga bamulungamya ku kintu kye bayita okusaba okusaba kukulu nnyo kwawanguza bajjajja baffe Dawudi yali ayogera n'agamba Mukama amuteese mu maaso gange oba namuteeka mu maaso gange ennaku zonna ez'obulamu bwange bano be bakabaka abaalinga n'entalo n'abalabe naye ng'asooka n'anoonya okubeerwa okuva eri Katonda oba okulungamizibwa n'agenda eri bannabbi ne bamugamba Katonda agambye tugende tulwane Katonda agambye tusooke tukole retreat Katonda nga yalungamya eggye lya Isirayiri era olaba nti eggye lya Isirayiri teryakolanga losses era nga lwe babakubye beebuuza Katonda atuvuddeko atya mikwano gyange bwe kiba kisoboka kanziremu abantu abayiba amagezi aba president waffe ow'eggwanga lya Uganda tusaba mu babulungamye ku kintu kye bayita okuwa enzikiriza okuwa abalokole tusabe kubanga tulabyeko ebintu bingi nga bigenze n'okusaba okusaba kukoma ku mutima gwa Katonda okusaba kukyusa ekiruyi kya Katonda okusaba kusembeza Katonda gye muli okusaba lwe lulimi eggulu lwe liwulira so betubeeranga kwegamba twigino walinga okusaba ne tulowooza ennyo ku economy okusinga Katonda sisitemu y'eggulu yeyimirizaawo sisitemu zonna ez'ensi ne mu bwagala mutya economy Katonda n'abeera nga agaanye okutonyesa enkuba mbakakasa buli kintu kyonna singa haditulbe kwegamba tunulira singa kwegamba olwaleero nga kagamba Katonda tatuyambye omwaka guno ne gubeera nti gubaddemu enkuba nnyingi naddala mu Uganda emmere nesobola okubeera nga nnyingi singa mu lockdown yenu abantu bali batya era tuli tutya ng'emmere tewali ate abantu the same time emmere yabbula ate bali mu lockdown ne mu byalo enjala gyeri mikwano gyange nze ndooza singa is a real disaster so kwe kusaba kwanga makyagaleero bwe kiba kisoboka ekizibu kye tulina ate nga kikulu nakirowoozezza ngaazi omuntu Talema Julius nti abana science president bagamba nti be bamuwa amagezi ku bya lockdown bikwatagana ne kwegamba okubeera nga kwegamba asobola okuweeza lockdown zino abana science abasinga obungi tebakkiriza nti Katonda gyali era tebatya Katonda era tebalokoka abana science abasinga bo bakimanyi ng'ebintu byafuukaawo ne byetabulatabula omuntu yali nkima ebintu bwe bityo waaliwo earthquake ebintu ne bijja bwe bityo like that so abana science tubo kwegamba
bo okusinzira ku buyivu n'obukugu bwabwe batono nnyo abakimanyi era abakkiriza nti Katonda gyali era nti kwegamba alina n'amaanyi agasobola okutuyamba oba si ekyo yabawa n'amagezi nabo. Muno tulaba mu Bayibuli nga waliwo ebiseera Katonda bye yajjanga naawe abantu amagezi bakole ebintu ebigenda okubeera nga bisobola okuyamba abantu. So mikwano gyange mbadde nsaba nti bwe kiba kisoboka bannasayansi baleme kuwabya president babeere nga bamujjukiza oba abayiba amagezi nti okusaba kintu kikulu kuba jjo nabadde nga mbagamba nti tusobola okwefuga tusobola okwekontrolinga nga kanisa obanga kwegamba tusobola ffe tuli even more organized ffe tusse ekitiibwa mu bakulembeze in fact okusinga ne institutions zonna ezaggulwawo katugambe nga ab'ebidduka. Sirowooza nga ab'ebidduka basobola okubanga balina discipline oba balina respect esinga ey'abasumba esinga ey'abantu abatya Katonda okubeera nga basobola okutya ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga okusinga abantu abatya Katonda. Nze sikirowooza tusobola okwewa amabanga agamala okusinga ne mu taxi ne mu baasi. Tusobola okwewa amabanga agamala sanitizers zizino muziraba tuli nazo kwegamba tusobola obyokunaabiramu biki okwegamba n'osanga nga kwegamba we are even more organized than banks than kwegamba shopping places ekyo gemazima sekyo kyokka kwegamba kino kiringa bwolaba nti ensi kati weeri yeetaaga okubeera nti tugiyimusa mu maaso ga Katonda tuleeta petition naye bw'obaaninga abantu abali mu kusaba n'oleka abantu abali mu akavuyo mu katale nga 100 n'okwata abantu abali mu kyaki 10 ne muteeka ku pasita empingu naye ng'abantu abali kuyisha n'omolova nga bali mu kyaki naye even bakoze social distancing abantu nga 10 bokka era abo ne mubakwata n'oleka akavuyo akali mu banka ng'abantu bali mu line tewali even millimeters abantu bali muntu ku muntu n'oleka abali mu butale akavuyo kokka abantu bali mu bikuubo osanga nga tewali na kwambala masiki n'ebirala bwe bityo. Nze ngamba nti kwegamba twandinyiza ate Katonda tuba tuli unfair okubeera ng'okwata pastor reverend bishop kubanga bali bantu 10 mu church naye n'obeera nti kwegamba kubanga you are an enforcement officer ogenda kukwata abo n'obeera nga kwegamba mu Uganda ekyewuunyisa amasabo tegayogerwa nako paka lwaleero kyendowooza nti era abasabo abamasabo abasamize n'abalogo bakimanyi nti kwegamba bino tebibakwatako. Mikwano gyange mbadde nsaba bwe kiba kisoboka bannasayansi ab'e-Uganda mulungamye taata waffe president atejjukira tugenda na mukalulu nako kasembedde kabindabinda azifu kwegamba oba mwagala kuwabya president mwagala kwegamba eriyo ekintu ennaku zino ekiriwo ekyabamafiya ekyo kati kyekyo oba abantu abamu beerimbise nga balinga abali ku government naye nga bamafiya baagala bakyayise president kuba n'akalulu kabindabinda. So ekyo kankomaawo katudde mu kyawandiikibwa Bayibuli egamba mu kitabo kya Yona mu linnya erya Mukama waffe Yesu nti Katonda n'atuma Yona olw'obusungu obwe yali alina ku kibuga Nineve olw'obutatya Katonda obwali buli Nineve olw'obutakkiriza obwali Nineve olw'obusamize n'obufumu n'obulogo n'obuganga n'obwenzi n'ebisiyaga tebitandise lwaleero baatandika dde okubiya mu mirembe gya Bayibuli era bye byaleetera okuzikiza Sodoma ne Gomora. Bino byakuba ku mutima gwa Katonda n'atuma nabbi n'agamba genda ogambe Nineve nti ennaku 40 bwe ziyitawo eno ng'enneeyisa eno tennakyuka ngenda kujja nzikirize Nineve. Bayibuli egamba nti kabaka Katonda n'atuma Jona era omusumba ono Jona oba nabbi bw'agenda n'asooka alabanga okusinziira abantu bano enneeyisa zaabwe tebagwana na kusonyiyibwa Katonda n'ayagala agende Talusiisi. Katonda namulemesa. Bayibuli egamba to cut the story short Bayibuli egamba omusajja ono Yona oluvannyuma n'ajjemulukira Katonda n'agenda Nineve. Bw'atuuka Nineve alangira okuva mu ssuula ey'okusatu ayogera ebigambo bino ebigambo bya Mukama ekigambo kya Mukama ne kijjira Yona omulundi ogwokubiri ogusooka yali ajeemi nga kyogera nti golokoka ogende Nineve ekibuga ekyo ekinene okibuulire okubuulira kwe nkugamba. Awo Yona n'agolokoka n'agenda e Nineve nga Mukama bwe yamugamba. We are reading from the book of Jonah chapter 3 for those who are
have English versions. Era Nineve kyali kibuga kinene nnyo nnyini olugendo lwa nnaku 3 Yona n'asooka okuyingira mu kibuga n'atambula olugendo lwa lunaku lumu ng'ayogerera waggulu ng'agamba nti ennaku 40 bwe ziriyitawo Nineve kirizikiriza abantu abamu Nineve ne bakkiriza Katonda ne balangirira okusiiba ne bambala ebibukutu bonna okuva ku mukulu okutuuka ku muto ebigambo ne bituuka ku kabaka ow'e Nineve n'agolokoka ku ntebe n'ayambulamu ekyambalo kye ne yeebikako ebibukutu n'atuula mu vvu. Oyo kabaka mulamba n'alangira ng'abuulira okubuna Nineve olw'etteeka lya kabaka n'abakungu be n'agamba nti omuntu n'ensolo eggana n'ekisibo bireme okulega ku mmere ku kintu bireme okulyako n'okunywa amazzi naye bibikibwe ebibukutu omuntu era n'ensolo bakaabire nnyo mbu n'ensolo nabo bakaabirire nnyo nnyini Katonda era bikyuke buli kintu mu kkubo lyakyo ebbi ne mu kyejjo ekiri mu mikono gyabyo. Ani amanyi nga Katonda alikyuka alyejjusa n'akyuka okuleka obusungu bwe obukambwe tuleme okuzikirira. Katonda n'alaba emirimu gyabwe nga bakyuse mu mukono mu kkubo lyabwe ebbi. Katonda ne yejjusa obubi bwe yali ayogedde okubakolako n'atabubakola. Ompulira mukwano gwange abantu bano ab'e Nineve ekiwonye ekibuga kiramba oba ekiwonye ensi eno kwe kubeera nti bano bwe baawulira nti Katonda agenda kuzikiriza ensi ennaku 40 bwe ziyitawo Bayibuli egamba nti kabaka n'alangirira n'akunga abantu bonna okubeera nga basiiba nga basaba. Ekimu ku bantu abagambye nti kwegamba bagamba nti bali kwesiga kano katugambe nga Tanzania kukubeera nga ate ensobi gye bakola bano bo baagaana okubeera nga bakola ki beekuuma gamba nti n'ebisolo tunulira ekintu kino n'ebisolo bibeere nga bisibibwa enkoko abaana abayonka bakaabire Katonda kubanga tomanya banyabale basewo otunulira ekintu ekigera mu maaso mu nsi yonna kino yadde nga kwegamba abamu babiteeka ne babisiba ku bantu bano be bakola bino naye amazima gali nti kino ekintu kikulaga nti guno bwandibeera busungu bwa Katonda kubanga amazima gali nti ensi yonna abantu abasinga obungi tubadde tusiiwusa empisha abantu kwegamba yadde ffe bannaddiini era naffe tubadde tusiiwusa empisha. Abantu tebakyatya kuvuma bakulembeze b'amawanga, abantu tebakyatya kuvuma bazadde baabwe, abantu bakoze ebikolobero ebyo byonna Bayibuli nga bw'ayogera mu Barumi essula esooka 18 obusungu bwa Katonda bubikulibwa okuva mu ggulu ku butatya Katonda bwonna n'obutaba na butuukirivu olw'abantu abakyama okuleka amazima. Amazima kye kigambo kya Katonda, amazima ye wulu ya Katonda. Bino nga bigenda mu maaso mikwano gyange bwe bityo mbakakasa obulyake ne bubeera bulyake abantu ne babba nabadde ndaba kwegamba mu Kenya nga kwegamba basalidde abantu emyaka 7 babawa baleete babeere nga bagula emmere bayamba abantu abali mu njala essente baziza mu makubo gaabwe babalamuzi babakalize emyaka 6 simanyi mu 7 abantu nga 2 Kenya wano. Kati mukwano gwange byonna bikulaga ki omuntu n'abeera nga tatunuulira kwegamba oba balese sente z'abamulekwa omuntu n'agenda okwepakira okuvuba mu America ajja alabe orphanage amazima nga orphanage mpewo naye nga omuntu eyalya sente avuga kati Land Cruiser Prado avuga kwegamba Mercedes Benz avuga Jeep n'ebirala naye nga amazima gali nti esente zaali z'aba vulnerable people bantu abateesobola bantu bakateyamba ebyo byonna mikwano gyange bigolokose ekitundu kya Katonda naye yebazibwe Katonda nti Bayibuli eno tabaaza Bayibuli eno ndabirwamu ekigambo kya Katonda yetabaaza gye tuli ekigambo kya Katonda magezi bulamu maanyi agasobola okutuwanguza bajja ne basebo bino bw'obisoma otegeera nti Katonda ono ekitegeeza bwe tubanga tuwabye bwe wabeera nga waliwo obuzibu eri ensi oba eggwanga oba famire inne famire ezimu ebizibu ebirimu abamuntu abamu beetaaga kukyukira Katonda weewuunya nti kwegamba abantu basimba ebintu byabwe omusanga ng'omuntu alina ejjinja mu lujja nga alowooza awo yateekawo Katonda. Abantu basimbye ebyonziira balina ebintu mu mayumba balowooza bye bakuuma abantu waleti zijjudde ebintu bitagasa waleti kyalibadde nti kwegamba gitambulizaamu just ebintu ebikukwatako
in case oba waliwo obuzibu oba waliwo ekyetaago nobeera ng'owaayo identity card yo bakutegeere naye muno si mwakuteekamu mirandira n'ebintu ebirala kati naye osanga nga ensawo z'abantu n'abamu abafuula abagenzi mu masinzizo osanga nga waleti zirimu emiti kano baamugamba bw'otambula nako simanyi bino na bino bw'ogwa ku accident abantu ne bazanyira ku bwongo bw'abantu abamu morova n'abayivu ne bamuzanyira omusanga alina buti alina mooya ga binyonyi mu nsawo kwagamba n'okuwulira nga okaaba n'amaziga kati ebyo those such things they are the one which kindles the anger of God nebeera nti kwegamba esobola okubeera nga esobola okukwata ensi yonna Katonda nasobola okozesa omuntu ensobi abantu ne batandika okufa ng'abantu kati abantu bali kumpi mu 5,000 abaakafa ensi yonna kumpi 5,000 abo si bantu Katonda waliwo obuwanga nga bulimu abantu batini nnyo so mikwano gyange kyekiseera twekuge mu kifuba tubeere tikwegamba na kino ekya lockdown kwegamba ku kanisa kibeere nga kisobola okukola ki basala amagezi bagambe no wakiye kanisa basabe ng'ekanisa ng'ennene basabe emirundi mu shifts oba emirundi ng'etaano oba ena basobola okubeera nga babeera nga basobola okumaintaininga social distancing n'ebirala batugambe muteekewo sanitizers muteekewo kwegamba oba they come to inspect us let them come and inspect all the churches we are more than ready we are willing kubanga kino wekituuse mikwano gyange mbakakasa kyetaaga kusaba kyetaaga kukaabira Katonda bano Bayibuli egambye kabaka n'ava mu ntebe ye n'ayambula n'ebibukutu n'atandika okukaabira Katonda twetaaga okubeera nga tuli serious ebintu ebibeera nga mu State House nga si kutuukiriza mukolo nti abanaddiini baasabye naye nga this is serious nti kusaba kwennyini era we have faith and we believe in God. Uganda erina ensobi gye yakola kwe kubeera nti tulina moto egamba for God and our country kati neewuunya bwe tutalowooza ku Katonda nga tulowooza bodaboda tulowooza kugula saluni tulowooza kwegamba supermarket shopping malls zetweseza kati Uganda Katonda ono gwe twateeka mu maaso ne tugamba for God and our country twateekawo nga kiwaanyi twateekawo nga kwegamba bwogenda nti kwegamba omuntu anoonya kumuziika mu ddiini anoonya kufuna linnya anoonya kuwasa naye nga omulama gwennyini tagulina just ebintu byakweraga bwerage ku showing off nga bino kati ebiriwo ebyokuba embaga ennaku zino abantu just bakola byakweraga naye nga takimanyi nti kwegamba ayingira mu ndagaano era endagaano bazimanyi benye everyday olw'obutamanya kubanga ebintu kati tubikola byakweraga bwera ebizibu byaffe Katonda tumujjukize ku lw'abantu be ku lw'ensi yonna ensi yeetaaga our land needs prayer. Bayibuli egamba wano nga maliriza ngenda kusaba tugenda kusaba mu kitabo ekimu era ekitabo kino ekitabo kya Timoseewo Bayibuli egamba essuula ey'okubiri Bayibuli egamba nti okwegayirira okusaba okutakabana kukolebwenga ndi mu Timoseewo kisooka essuula ey'okubiri kukolebwenga ku lw'abantu bonna n'amenya ku lw'abakabaka ku lw'abakulembeze ku lw'abino fete twebaka nze even today mviridde mu kusaba tutandise okusaba okuva ku ssaawa 8 paka ku ssaawa 10 nenkwata motoka nenzija okubeera nga njogera gye muli nakati nkyasaba kuno era kusaba mikwano gyange Bayibuli egamba nti abantu abeesiga Mukama mu Zabbuli 125 balinga olusozi Sayuni olusasobola kujjulukuka balinga nothing can move us if we pray nothing can move us if we trust in God. America erina moto egamba in God we trust kati naye kikwewuunyisanga kwegamba Katonda era asigala nga kiwaanyi baparliamentarians bana science mujjukire nga bwe mwali mulayira mu parliament twabalabanga nga mukwata ebitabo by'eddiini bino lwaki mubikwata bakiri mu bige mutwabalaba era tubalaba mukwata either Quran mukwata oba Bayibuli ne mubeera nga mulayira sirabangako muntu n'abakulembeze b'eggwanga bwe baba bakwegamba abeera n'enzikiriza gy'agamu buli lwe balayira bateeka Katonda waggulu Katonda gwe twateeka waggulu oba gwe tuteeka waggulu kiwaanyi nti kwegamba bino bibeerawo seremonio ekigambo kya Katonda kuba bw'okwata Bayibuli bw'oti oba oli kuteeka kigambo kya Katonda mu ngeri emu obeera lugamba ngenda ku promoting ekigambo kya Katonda ngenda ku promoting kubanga ne constitution ne byonna bye tulina era bizaalibwa kino kitabo
ebintu byonna bizaalibwa kino ng'omusiraamu bwagamba nti kwegamba amazima bwe gakolema okuzuula genda mu Ummul Kitaabu kwegamba jjajja w'ebitabo Bayibuli obeere ng'onoonya amazima kuba muno mwe gava muno mwe gasibuka era kye Bayibuli egamba mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera Uganda. Bannayuganda abasayansi ba Uganda okutya Mukama amagezi mwe gasookera abantu mwenna abandaba n'abatutunulira yonna gye muli mu mawanga. Mikwano gyange tuleme kusiruwala, tuleme kubula, tuleme kuwaba, tubeere nga tukyukira Katonda. Buno obusungu bwa Katonda obuli ku nsi naye Bayibuli egamba nti okusaba n'okutakabala n'okwegayiranga bikolebwenga ku lw'abantu bonna ne batandikira ku lw'abakulembeze ba kabaka abafuzi biki mbu tulyoke tubeere n'emirembe. Kyova olaba nti ekkanisa bw'etasaba eba ekoze ensobi ey'amaanyi, eba egenda kuleetera ekizibu eky'amaanyi, eba egenda kuleetera omutawaana ogw'amaanyi. Tusabe Katonda yakola eggulu n'ensi bazuula makya ga leero nazze si kuyomba. Ayi Katonda nzissaamu ekitiibwa ndi omu ku basumba abassa ekitiibwa ennyo mu bakulembeze b'amawanga. Toliisanga nga mpalampa, toliisanga nga nvuma, toliisanga nga njerega. Bakulembeze okubeera ddala ku beerosi baffe abasooka paka ku pulezidenti. Mukama tuzze mu maaso g'amakya ga leero nga tuyimusa okusaba. Tulabye nti abantu b'Enenve yonna bw'ababuulira ne basalawo okunoonya amaaso ga Katonda ne basaba ne bakabira Katonda. Katonda tewabaabulira. Ayi Katonda ajjudde okusasula n'ekitala amazima. Tukujjukiza amakya ga leero Mukama tuzze gy'oli oyogera mu by'omulembe ekyokubiri n'ogamba nti abantu abatumiddwa erinnya lyange mu ssula ekyokubiri essula y'omusanvu okuva ku lunya olw'okumenenya nti abantu abatumiddwa erinnya lyange be banajjanga mu maaso g'ennyumba eno era naye etumiddwa yange ne beetowaaza ne beenenya ne bakyuka okoleka amakubo gaabwe ababi. Mukama wasuubiza n'ogamba onakkanga n'ova mu ggulu n'osonyiwa obutali butuukirivu bwaffe n'owonya ensi yaffe. Mukama ensi yaffe ndwadde, ettaka lyaffe lwadde olwaleero. Ayi Katonda owaba Katonda tuli mu nsi nga bw'otafuuyira mmere olwaleero tokyalya mmere. Ekyo si bwe kyakolebwa era si bwe kyatondebwa era tewali we kyawandiikibwa. Bwe tutaafuuyire nga emmere tegenda kubeerangawo. Mulikabawo Abakama weegulumize tukukoola Katonda w'Ebulamu Isaka ne Yakobo twenenya nga tugamba tusaasire. Mukaaga n'ogamba nti emmenyese togigayenga. Ayi Katonda nzijja mu maaso go nsookera ku lw'eggwanga yaffe Uganda. Mukama tugamba twasobya tuwabye ne tukola eby'obubambaavu, tukoze eby'obusirusiru, tukoze Mukama eby'obusamize, tusamidde tuloze Uganda. Tulaze nti tulina abalogo bali registered mu districts, bali registered ku local level ku councils, bali registered nga kwegamba bakola operation zaabwe nga tewali abakwata ku mukono. Tolina gwokwata ku ssabo bakuvunaana. Abalogo beegirisa basala ne license Mukama banabo bawa emisolo eri gavumenti. Kiri e Uganda Mukama tekibangawo mu nsi yonna. Twenenya ku lw'ebyo kubanga bigolokosa. Obwenzi bwafuuka obwenzi Mukama. Obubbi bufuuse obubbi, obukulupya buli ne mu kanisa, obubbi buli ne mu kanisa zaffe Mukama tusaba osaasire amaaso go n'amatu go n'etowaza mu maaso go nga talemwa nga ngamba nti Mukama tusaasire yonna gye twali twawabira, yonna gye tubadde twagwira, yonna gye tubadde twasesetukira ffe n'abaana baffe. Ayi Mukama ffe n'abakulembeze baffe olwaleero tujja mu maaso go Ayi Katonda nga tugamba Mukama tusaasire okyuse ekiru kyo Ayi Mukama ffe Ayi Kabaka gwe twasobya tukusobeza Mukama wange Yesu mu kulowooza, mu kufumitiriza, mu kulaba, mu kutambula, mu kukola Mukama ne mu bintu ebirala byonna byesimenye. Kyenva nzijja amakya ga leero Ayi Mukama nga bw'oyogera mu kitabo ky'Ezeekeri wanoonya omusajja n'amira mu kituli. Omusajja oyo gye talimu Julius amakya ga leero tugamba Mukama tusaasire twenenya ku lw'abaana baffe. Abaana bafunye embuto mu nnaku zino entono ennyo, abazadde bali kukaaba maziga ekitaali nga bwe kityo Mukama. Abaana bafunye embuto kubanga batudde waka. Ayi Katonda owaba Katonda abaana bajemedde bazadde baabwe, abantu bajemedde gavumenti, abantu bajemedde ebiragiro by'abakulembeze. Ayi Katonda owaba Katonda abamu bateekamu fitina, abamu Mukama wange Yesu be basimbira amakanisa okuggulwawo naye nga nabo bano balayira n'ebitabo bino tebalowooze nako ku mulimu gwo. Ayi Katonda owaba Katonda tebakimanyi nga gwasobola okuwa
abana science bana amagezi kubanga kyawanikibwa nti omuntu yenna bwaweewuka amagezi mu James chapter 1 osobola okumuwa amagezi bwakusaba oli Katonda atama magezi Mukama twetoowaza era twenenya mu maaso go nga tugamba Mukama tusaasire bana Uganda twenenya olwaleero bana East Africa twenenya olwaleero bana Africa twenenya olwaleero ayi Katonda waba Katonda bana Asia twenenya olwaleero twenenya Mukama wange Yesu Mu America Mukama ensene gasize ensizo na ensene yambi abantu bangi na yera bemiyaga giri mu America efuse jo kusekerwa America efuse Katonda wape ekintu ekyenyalwa abantu je betanira ngaga buli muntu bwagenda mu America alabanga agenze mu ggulu abamu bagiyita ggulu lya kunsi naye Mukama nabakavuyo labe emiriro mu bibuga Mukama wange Yesu ebyo bisana kubeera waffe mu Africa na yera bemivuye giri mu America Mukama tusaasire Mukama sonyuwa tujja mu maaso go Mukama kulwensi z'Abawarabu tujja mu maaso go kulwa China eno ngeri mu Asia continent Mukama saasira Asia swasira sonyuwa Mukama olwabo likikolobero kyetukoze ayi Katonda waba Katonda ojuuse ekiru kyayi Mukama nzikiriza nti ogenda kukyusa nzikiriza nti ogenda kusonyuwa abantu nga bajjemu embuto awamu bakiligalizize n'okujjamu embuto Mukama ng'obatomenye musango naye ng'okukuba kuta kwenyini kuba kuyuwa musayi baba bwetemu wenyini Mukama tujja mu maaso go ayi Katonda waba Katonda abantu babyesereza gavumenti nga tewali abakubana ku mukono ebyo byonna bireeta obusungu bwo ayi Katonda waba Katonda tugamba Mukama saasira Mukama tugamba saasira laba Mukama wange Yesu abavuyo buli mu maka gender violence Mukama nje abasajja basa abakazi basa abasajja ebyo byonna bireeta obusungu bwo emisayi bwe gibukaba ku nsi ngwaka ku nsi Mukama olw'omusayi gwa Aberi Akaini bwe yaguyuwa n'ovaayo n'omubuuza nga mpulira omusaayi gwa muganda we omusaayi guno nga gunkabira Mukama misaayi emeka egikaabya olwaleero era egikaaba mu maaso go nga jattibwa bwabwemage be basudde ku mabbali g'enguudo be basudde mu bidiba bakubya amasasi emisana nga bakaweesi n'abalala Mukama ebintu ebyo omusaayi guno guyika Mukama gukukomako kubanga omuntu wamukola ng'omukola mu kifaananyi kyo nzijja mu maaso gayi Mukama nga nene nyakulwa baganda bani nene nyakulwa mikwano jange nene nyakulwa government zaffe ayi Katonda waba Katonda nene nyakulwa banadini Mukama twegayirira otusaasire okyuse ekirucho osonywaye Mukama oli Katonda asonywa oyegera mu kigambo kino gamba ememenyeso gigayenga oyegera mu kigambo kino gamba ekisaacho ayi Mukama kinabeeranga kipya bulijjo oyegera mu kigambo kyo Mukama n'ogamba ebimenyese Mukama togigayenga oyegera mu kigambo kino gamba betunadanga gy'oli Mukama onaddanga gye tuli ayi Katonda waba Katonda ensinga eyambadde omuzimu gwa rebellion okwekalakaasa yafuuka mmere abantu bakola amagezi gonna ne batonda okwekalakasa okwekigenderwa naye nga kugenda kwonoona ebintu by'abalala abo tebakifaako kubanga bo bakiganyulwamu ebyo byonna twegayirira tusaasire kubanga tujjudde obujeemu tujjudde obunanfuusi tujjudde obusirusiru tukomyewo amakyagalewo nga Mukama tugamba saasira Mukama twenenya olw'abasirikale baffe Mukama wabakama Yesu twenenya Mukama wange Yesu olw'abapoliisi olw'abamagye olw'abamakomera olw'aba LDU amazima gali nti eriyo abantu abakosebwa abamu ne bafa n'okufa olw'abantu bano Mukama engeri gye babakutemu naye Mukama sonyuwa ojjudde okusaasira tekiri mu Uganda yokka n'ensi zonna endala tulabye nga Mukama wange Yesu abasirikale bali kwenforcinga kubanga nabo sometimes babeera insulted by n'abantu naye Mukama saasira tuuse ekiruyi kye Mukama saasira otuwedde corona saasira Mukama wange Yesu ugoleete kubo Mukama erijjawo ekimbe kino ojjira okusaasira n'ekitambazima bekubeera muzimu gwa corona nga guno gwajjanga muzimu wakireetanga busungu wakireetanga bukiruyi kyo Katonda owabulira yona abantu b'Nineve kabaka bwe wamuwulira abantu bwe bakukyukira abantu bwe bakukabira ne batalya mmere okumera ennaku 3 nga basiiba basaba bagamba tomanya. Even they were uncertain. They were not quite sure whether you will change your mind, whether you change your anger. Na Katonda, surprising at the end of the day, because they did something which touched your heart, which moved you. You came down for their rescue and you delivered them from the pandemic. Mukama now unawama chagero.
tukwegayirira amaaso go n'amatugo gazibuke Katonda wange nga tuli mu maaso go nga tukola ekisa kyo nga tukwegayirira. Yesu ayogera mu kigambo kyo n'ogamba nti laba bwe kiri ekirungi omuntu okuwaayo obulamu ku lwa mikwano gye. Mukama tuva mu maka gaffe essaawa 10 ez'ekiro ate nga twasabye ekiro kyonna ne tujja ku midiya tusabire ensi yonna awatali kwebaka. Ayi Mukama tunula ku saddaaka eyo gye tuwaayo akewaasi olwayo otuwanya. Ayi Mukama okyuse ekiru ekyo oleete okuvumbula ekinaawonya ekirwadde kyo oba okiggyewo osobola. Mukama osobola n'okugijjawo awatali vaccine kino okisobolera ddala ne bukyanga buli mulwadde wa korona awonye mu nsi yonna nga tekyali mulwadde. Mukama okisobola, oli muyinza w'abintu byonna. Bayibuli ekwogerako negamba omukono gwo tegwipande n'okuyinza ne butayiza kola. Naye mboba otwali butuukiri waffe bwe butwawula naawe ne tusaba n'otawulira ne tusaba n'otayitaba ne tusaba n'otaka wansi amajja gayo nga tusaba abantu bonna abaana baijjo muli osobola okusaba naffe osobola okuyimusa eddoboozi n'okabira Katonda. Bayibuli egamba mu Isaaya 5:5 nti munoonye Mukama nga bwakyayinza okulabika. Osobola okunegattako eyo najjo otulabira mu mawanga, abantu abali mu Buwarabu, abantu abali mu Bungereza, abantu abali e China, abantu abali mu Italy, abantu abali e Spain mutulaba, abantu abali mu Afrika yonna mwenna mutulaba. Saba bawalaba nga bali e Nairobi tusabe essaawa ya kusaba. Yita Katonda nga twenenya ogambe Mukama saasira leka kweyita mutuukirivu nnyo. Kino kitukwatako ffenna. Danyeri bwe yalaba ennaku emyaka 7 nga giweddeko ebitabo bino nga ne bye bitegeeza n'akyukira n'akabira Katonda. Ye yasiba ennaku 21. Bayibuli n'akyusa Katonda n'asobola okubajja Babuloni. Katonda wa Danyeri tukuyita olwaleero, Katonda wa Isirayiri abantu nga Mukama Yesu bali Mukama UK bano bakuyita abali Germany bonna Mukama ba Florence bali Germany. Tusaba abantu abali mu nsi z'Abawarabu yonna, mikwano gyange abali e Dubai, abali mu Saudi Arabia, mu Middle East yonna, abantu abali mu Canada, abantu abali mu America ey'amambuka n'amaserengeta, abantu abali Brazil. Sobola okuyita erinnya lya Yesu ng'ogamba Mukama saasira, Mukama sonyiwa abalokole n'abatali balokole. Gwe saba busabi. Bayibuli egamba buli alikoola erinnya lya Mukama, tebagamba abamu ku balikoola. Saba nanga makyagayo ogambe Mukama tukomyewo, Mukama tukomyewo, Mukama otusaasire, Mukama kyuse ekiru ekyo. Ayi Katonda wa bakatonda, Mukama gwe twasobya, Mukama wa Bakama Yesu tubadde batamiivu tunywedde omwenge Mukama n'obugere ne butwegalika tukoze obwenzi Mukama ne tuleka abakazi mu mayumba ne tupaala n'abaana basoma. Mukama saasira Mukama kulwa famire yange nze ne mukyala wange Meitalema n'abaana baffe Mukama twenenya olwaleero tugamba tusaasire twetusaanidde Mukama. Wayogera mu kigambo kino ogamba betumalanga okukola tugambanga Mukama tuli abantu abatasaana ebituwadde okola si bye tukoze. Mukama bulijjo tuwabye ne tukola ebikunyiiza tunyiiza omwoyo mutukuvu. Mukama n'atuvaako otuggyeko olukomera. Ayi Katonda wa Isirayiri komyawo olukomero lwayo ku kanisa yo Mukama, ku mawanga Mukama gye sonyiwa saasira abakulembeze b'amawanga oluusi abawi b'amagezi okuteesa kumbi emyoyo gyo ne gyagoloka egyava emagombe eginya omusaayi gw'abantu abantu ne babaziika ne tractor mu Brazil, kibadde mu Italy, mu America abantu nga basiba na tractor ne kaba Caterpillar ba excavators ne babeera nga bayikula ettaka ne bateeka mu coffin ne balyoka baziika kirindi. Ekyo tukisazaamu bulinnya erya Yesu, tusazaamu okufa, omwoyo gw'okufa, omwoyo gunya omusaayi, gira emizimu egiva emagombe egyekiza Lusufa byokye bisazaamu. Nangira okusumula eri ensi yonna. Nsabidde baganda bange ne bannyinaze abantu abali mu nsi yonna. Ayi Katonda wa bakatonda, Mukama basobolole, Mukama kyuse ekiru kyo. Tusabira President Museveni, Mukama n'abayi b'amagezi aba Uganda, Mukama bakomye ku mitima gyabwe. Yogera nabo Yesu, wayogeranga ne bakabaka, wayogeranga n'abakungu, yogera nabo Katonda gye, wayogera ne Falaawo, wayogera ne Nebukadneza. Oli Katonda ayogera n'abakulembeze, yogera nabo mu birootuusa. Katonda agenda kusonyiwa, Katonda agenda kutusumula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Era n'ekyabwe tutyo tugenda kubeera nga tweyongera okusaba essaawa ze zimu nga tuyita Katonda mu linnya lya Yesu. Njagala okubaza abantu bonna abamwe gye muyima mu mawanga ne muweereza ssente zammwe ku mobile money ku namba yange ebeera ku WhatsApp
eya 0782 74 92 02 0782 74 9202 ne tusobola okukola omulimu gwa Katonda. Mukama abamperejo omukisa naddala ba Bethel Church omulimu gw'omukola gwa Tendo bapatanazi bonna bwe tulina mu Uganda ne bweru wa Uganda bonna Bagideon's group Katonda leka bampere omukisa omunene olw'okuyimiriza omulimu gwa Katonda. Naawe tekirira ekyo osobola okutegatako n'osobola okutandika okuweereza ensigo yo mu linnya lya Yesu. Katonda bakakasa agenda kuba omukisa. Era ku WhatsApp number osobola okuweereza prayer request nesobola okubeera nga tukusabira omulimu gwaffe. Tuli basajja basabi, kanisa Bethel nsabi, ekinsibuko ya Bethel Church yo nsabi mikwano gyange. Era tukkiriza nti mu kusaba Katonda abulira, Katonda akola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kansubire nti bana government, bana science ba Uganda babadde batulaba bono obubaka basobola okutuusa president. Ensi yeetaaga kusaba nga tunaava mu kintu kino mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omwana wa Katonda abeera omulamu atalokokanga. Mukwano gwange osobola okulokoka, gamba ayi Yesu nkwebaza ndokose. Osobola okugenda ku YouTube n'ogamba Bethel Healing Center Church Iganga, oba otulaba oteekako Iganga kubanga Bethel zo nyingi, oba kwegamba ababadde batulaba ku Facebook live oba ku Instagram yona tubeeranga gye tuli beetegefu okusaba naawe. Tukabirire Katonda, tujjukize Katonda, tumenyekere Katonda. Mbakakasa Katonda akyadudde ku ntebe y'okusaasira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbadde Talima Julius. Bye bye.